Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Principal esawa zino abasajja bamuyina ali under house arrest. Mu kusooka n'agambye nti amaka ga Bobi Wine bagasazeeko nga tebakkiriza muntu yenna okufuluma oba okuyingira. Naye twadde tunakitegeera oba Bobi Wine abaddeyo munda mu maka ge. Naye esawa zino kiriwo kiraga nti Bobi Wine abaddeyo era esawa zino tasobola kufuluma, kitegeeza nti ekayunga tajja kulabikako era abasajja bamulemesezza okola campaign. Okulaba nti akubira campaign candidate w'ekibiina ekya National Unity Platform onako lwaleero lwe lunaku olubadde lusembayo ye badde deadline, naye Bobi Wine bamulemesezza naye ate President Museveni ye buli kimu kitambula bulungi. Wabula twewuunya ensonga lwaki Bobi Wine ye basobodde kubanga nga bamusibira ewaka, lwaki Bobi Wine bamutadde mu house arrest. Nagambye nti abamu ku bakozi ba Bobi Wine babakutte, ne ba security guards abakuma ewa Bobi Wine nabo babakutte, n'abamu ku bantu abalinanye Bobi Wine awo ku kyalo nabo babakutte. Era bannayuganda beebuuza ebigendererwa bya security biriwa, lwaki abantu babakwata, lwaki bakwata abantu batalina musango. Ebyo bigambo bya bannayuganda beewuunya esawa zino ekigenda mu maaso. Wabula ekiriwo kati Bobi Wine ali under house arrest, tasobola kuvaayo, tasobola kufuluma waka. Kyekyo ekiriwo. Era Bobi Wine bamulemesezza okugenda ekayunga okuba campaign. Embeera yoso fabwetu bwekyali, naye tukyaliwo tukyagenda maaso n'okulaba nti kutuusako updates zonna. Naye omusajja ali under house arrest, abasajja ba deployings, teri asobola okufuluma esawa zino mu maka ga Bobi Wine, era teri akirizibwa okuyingira. N'amakubo gonna agayitirawo ewa Bobi Wine bagasazeeko, tebakkiriza motoka, tebakkiriza piki, tebakkiriza babigere kuyitirawo. Kikulagira dda nti security eri tight, omusajja era bamulemesezza bamusazeeko. Naye bino byonna ebigenda mu maaso bannayuganda baba babiraba. Bannayuganda buli ekigenda mu maaso baba kiraba. So Bobi Wine bamulemesezza, naye era still ab'ekibiina ekya National Unity Platform bagamba nti tebagenda kupowa, wadde principal tasobodde kulabikako ekayunga, naye bagamba nti tebagenda kupowa, era bagamba nti obuwanguzi bwabwe ku lunaku olwokuna ennaku z'omwezi 16 guno omwezi gwa December. Zo campaigns zukoma leero ku lunaku olwokuna, bagenda kulaba nti bakuba kalulu. Embeera yoso fabwe kyali, naye principal Mwino kumanya nti tumusabira bana Uganda, ye agamba nti mwina kugwa mumanyi, wadde abasajja bamutadde ku house arrest, agamba nti bana Uganda bobo kimanyi nti olimu struggle, tuino kumanya nti tutwala struggle mumaso. Eye principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform abasajja bamusazze kubagamba nti toyina gyolaga. Embeera yoso fabwe kyali, the buzz UG, nafe tukyaliwo okulaba nti kutuusako updates zonna. Wecho ino kola bubatu naba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification, osobola kulaba nti ofuna update season na wano ku The Buzz UG. Mwena abamazo kusubscribinga, big up mwebali nyoku mwanga mchali ku The Buzz UG, mwebali nyoku mwanga mche kumide kumukutu The Buzz UG, era chemuko la chamanyi dala. Nafu yetulio kulaba ntuba tusako esonga zona, nga wezi imiride, mu entertainment, current events, na sports, tovako.